Enemies of progress. Kati yao ba enemy tabo. Demu nyonyote mu luzungu lutufu abo. Be yali agezako kola ki? Okuprovinga. Kuba mu nsaba abantu balina abo bakangakanga bannaabwe. Oye bajja kukuloga. Ani yakugamba nti fesi tuli balogo? Bajja kukola kino. Gwani yakugamba nti fe banafu abokutandikirako. Abantu baleke bannaabwe bamuvinga obulamu bwe bakola ki? Bwe baagala. Gwe bw'olaba nga lwali piki yakola kibi? Don't do that. Gwe tochikola che? Alongo no abayo gedo oluzungu. Tochikola. Abensonga ajisimbye kesira. Kubango jagendo kugatagata emyaka gye yakoze kituufu n'ekikyamu. Nga nabo abana bakolerako ebikyamu mu budde bwabwe. Okay. You get my point. Kati abantu tukulira wamu. Nze lero byenda banga si asobola bikola nabikolako. Awe kamiri ya chitibwa, okubanga ya sobo la yomu gumikita na muzala mwa abana abo. Iya mufumbiruwa aloza, chikati kamboze gwe nankafio kwa interviewa. Wadani kadeo kuwilo ufuwe wa kamiri yoni? Kufa inauli nerinja kamiri yoni. Iya yalirudu nsi chata uwila kamiri yoni nerinja yene vikuru wabi. Yalirudu. Aliokaji ya kumanyini kamiri yoni. Osango musajja nga bagamba oyo mukambwe nnyo komanda wa maje ndi kamiri ebintu yabikoleranga mu public engumi yakabye kamiri egali yagisiza waneno ya gundi ya musanze chakachaka yabadamuse kamiri yali wantale okuvala ya fuka celeb era kya era yali anule omutufu nga suna funo no superman kamiri yali muzibu nnyo mu biseera bi oshitegedde yaita manyirwa ngo manyira tyo only Kati mukuru wabugenze bumukola ki? Bumukakanya. Kakati. Ebimabe tulina nabyesonyiwa. Kyobola nze omuntu wava nalo bali skin munyigira ali mu budde bwe naye anirule side yawo. Nga nono bwe yakola ki? Omukazi yenna wavaayo n'afumbirwa ali yeni skin. N'omuzaalamu abaana bameka? Bana. Nga ozadde mu anirule. Sikulaba nga ng'okoze YouTube. Kubanga ofumbirwa omuntu nti tamanyirwa ki? Tamanyirwa. Tegeera mutegeere. Danina yali mu Uganda wano bwe bamuwasiza. Nga ne kamiliyoni buli ekimwogerako kyalinga wano wa? Kampala, Uganda. Uganda. N'abeera nayo oyo omubi akuba abakazi atulugunya akola ki n'amuzaalamu abaana bameka? Talina kyatugamba. Atwesonyiwe. Talina na gw'alwanira. Waba yagalwanira bannayuganda galo child akome wano ewa? Naye alekera awo okutyoboola omusajja gwe yazaalamu abaana abasukka mu. Badde manyi naye agenda vayalwanirira ddala. Naye sisobola. Sisobola nze kulwanirira mukazi atyoboola muntu gwe yazaalamu baana nga n'abaana bagenda bbira bazanero. Manai, Uganda we yatuka. Yani akumanyi. Connection ku connection. Tulikeno mbu connection bwe mtu anenga batusaba nnyo susu. Aba connection ngabo tusaba nnyo susu. Tacho inayo kubazadde. But I see you as my daughter. Nange nino mwana w'obuwala. Susu yali kumimwa susu yafuse susu mu connection. Susu. Afuse susu mu connection. Susu afuse susu. Susu buli wa susu. Connection susu. Connection susu. Buli connection susu. Tetujja bisobola. Bu connection. Baba mitima migumu. Baba mitima eminafu. Butulemye. Mbozi Yesu kati kamera jiteke munalongo ese mulabe aja kujanga bakulagirido mulimo gogeza kwetega olete nsuju yokulukalu olete nsuju yokulukalu agenda okujiruma ngebwatuka nga chikajjo agambe nedda bobane banange bote bozo batulugonya ze kambe imirire nkugobe omulimu sikukuwate omwana alete nsuju nga ya muntu bazi Weka ngenge chigobeza kulaga jalira nche musujju aba abana bawala bakowe lwansonga bebera gajjalide balowoza mbunno choyina che chikola chi beba galo kulibwa abana bawala nebe kwasa baba we milimo ebisajje biri ne milimo ebisinga birwadde omuntu bwaba akumba omulimo nga wano nye mulimo zinga kesu juyo kole chi leso mulimo omuntu bwawati nye mulimo Tezi kutwaza ayo nsujju. Mukama yagamba tojja kukola wawo. Wona akola tebajja kukalubiriza bulamu. Tebajja kusaba nsujju. Ontegedde bulungi. Manyi naze yakoze akatambi nti connection zisusu obasa basaba. This is not a connection, please. I don't change nga ekigambo ekyo. Yo hizo ndabye ko connection kyetegeeza.
Njo muntu agambye ne nkiraba bwagamba kiba kitya. Connection bazijja mu bala ku bia. Connection niyo nayo soko manyi. Oli yabadde akyamuse. Omuntu ali mu bala akugambye naje. That's called bad connection. Bad connection. Yeah, yozeba. Connection kubanyo wojije. Sisubira yo connection evudde mu maka evudde mu office. Kutuka kusamu. Ne connection zemukolera ku beach. Ku bala. Ku social media. Eja kugwera musamu. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo msonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plotia zenja ulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo. Esubukira dala. Ensonga zoneze taka. Wamuna ukulikula kulanya. Tuzikulako. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na bapangisa. Obukula bidire nyumba zo. Abakozi bafebo na bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangiba kuhoima road. Nasa na municipality Wachiso district. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-M-93 Tufuna ku WhatsApp Plus 0753-3-8-8-5-9 A'udhubillahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddua nkola ku misango bula lyabaana gwa yali mu kuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagende bulaayo kola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo. It is the final channel, be in the no, ngabuli jo, tupeda wakubanga tuwa updates zenja ulo, okusinzira kubichi, ebitambula mugwanga. And of course, line narongo, chitone mukomo sajja, omu bwati, wakala kuwanika mukono wakulave. Uwarawo kujia kula Vazu Republic. Kula Vazu Republic, uwarawo kutuka ku. Njogere linya lyongo waniko omukono. Wajitunda nanti lwakwata 1%. Aba Republic echali osoko buze kuwakula ku final channel na alo. Tubula nganye na yenga atetuuliziganya. Na longo shone na pija mukomo sajja owo mulembo oguliko mwa bakazi muri yo mwera gajjalide. Emyaka mutanese jikayanira oyine emeka banenye nabiri musambo tunulango owana. Wale saka sale emyaka. Buli gwoje gamba takiriza. Kano ka vitamin C bo lakakozese kwa mujakanya kutunyigire eyo. Bana inalongo ngato kadiwa nalongato kadiwa mukoseka vitamini C ne wabata bonna woli salamu aka abade Dubai bagenda kafunira bo bwerere kano kayitirivu baba omuntu okanya koza nalongo ngato va mu kifo kubanga twategeda nti omuntu olino kwebera ko 24/7 gabe namba yesimu enamba yange yesimu eri 0753-5-3-3-4 akoyo bunene oli eto tegerekeka. Kukubira kusimu osango na mfana na obo kunsingako. Ok. Olikuda final channel nyongelo kuji ukizanti. Almutawa Enterprises Uganda Limited banafa wagamante. Batu ukambio kuzimba. Real estate. Kewa bia kuzimba. Kale bia kuzimba netaka. Basangi wawali nansa na opposite hotel rivalry. Jakuwa kuida kunamba esimu jola wa wansawo. Kwa yagalo gende Canada Musebutemba. Musebutemba tugamante African Canadian Convention presents a global conference on substance abuse, addiction, mental resilience. Nebida levi ringe vyonga wala bakufraya. Mulongo wili ya machali mugwanga. Mukubi romanye butiabo inzo kutambula. Totia buyoma ino mukisa gwe. Chemani echivaluwe chata ambula awo chati sabanji. Na hebu yomu wa mukisa gwe monsimo no. Bakugamante olugudo wili wafunyeka kabenji. Ate waliwe ya jiseo kagenda kola ambaga. Wali waiseho nga agenda kuzala. So neguno omukisa, gukoze se, uvengo saulo kubeda nga oyingile Canada. Haji Yasin Kiza, ye musomi wadua kugamba gwa ine, wizuwe bie njaulo, mkubile kabe nga sobera okuso mela kudua. Hibi ntupitambule bulonji. Lovers Republic jetulimu na alongo. Yenze mkoo mtu. Maulila gatambula ga mchala Farida Nakaziwe. Omugambo gwato okomoka, nebagamba Farida. Yaduka ali Canada yagena umbudamu era bannaye bannaye twakiridde nga amawulire gafuluma nti omukyala yafunye ezadde eddenzi era naye n'ateekayo era omugambo ne gutokomoka kozi bujjo nali nabawala nga nze bulijjo ali nga ggwe nina omukwata obulungi ambawulire yakyusiza sitayiro ya kika mukama yasimye busimi n'aluleeta
pana katini ruto na sina kakasa ne musikane njayo emalo sina kakasa wa mwana mlenzi kuno mufuna nego manyo kunkumulira munnabana abawala bokka eh mujja kole mikolo jibulobba banange nange nimba ndiga baleta naye mufune nyo mufune nyo kula mufuna abakabata chimabini mubutu faluwa msajja lwayinzo kera kumachanga ya wasizo banazala nawe nokiriza nti mubutu abadde yerwana ko mubutu kompitiride oyitiridde naye ku mikolo the final channel ya kube kuzengera the final channel events and beyond okay nge mikolo ruje kwa tatenti wezi libuli chimu so basanyu baleke bakule kakati mchana kazo tumuyoza za kuba kuzala kufa mukama yamwade chance na abera mulamu no mwana we sa mukama amuwemo bulungi inshallah bero mwana asanyusa buli muntu atene mama wa musanyuse kati abuze mukuzala kwe bulichi obuzibu ngera omanyi nti social media yo eba itokomoka omugambo batanzala yagamba mubenga ono mubenga Juliana mubenga Vinka emubanga RP okubera nti ye weya olemwa oyagenda ku mwezi gumu nakuba nakuba obufananyi nabo toyekayo nibagamba muri abafarida abakaza abo mulembe ne farida mulembe guno wa mulembe guli wadamu kalinganze naigwe nawe twakolanga nawe wanongera afuba nyo kweko olubuto lwo ekirungi se olubuto lwo akuchusa nyo olubuto lwo chusa wano omuntu no gamba banna nze nyina okwo ku app nakabere katero kumberegerako yafuna olubuto nafano bwa bwe Kongo nyabo yafuna olubuto nafano bwa bwe Kongo bwo mulutalo na emba nezimwesika na atunule eno kati aje wa osoite yogera ku bakazi fa bachaza lange embuto yakulese mu shape mu yakoze echi ai abantu embuto zibachi usage mazima wongo wa credit na rongo wachuka nyo sina che nabaya yasi ngoye ze zali zerega ngatezagala kutuka bulungi na ebisigadde yasigala nga ngoye zali zinsumbwa Andi ateko lubuto nalinche nga nanjira kuita bukunyanga njagala obugoyo bujayo shape nume nakaberege ayaita ina lugoyo rumunyumira nga ne face emweganye kakati nalo eyo nga mvuddeyo nga mzira ku mukyalo ono yazadde Farida mukyala Farida ekikolwa kye yakoze abantu njagala bategeere ebintu bino wammanga buli muntu alina obwagazi bwe bwabulaga abantu bangi abalina abalenzi baabwe nga amulisiza mu kamera mwamwebasiza anatira mutulaga nga ali manju wokawo tubulayo kati oyo naye eddembe lyawo walikola ki walifunira waliwo omukazi alinga nze nganzo kulaba bulabi kubaze oyina okusasula omutwalo gwa pound talabwalabwa kubanga wange n'abaana bange ku media tubako n'entalo nyingi za nero atakumanya kuvuma atanali akuvuma ayina akazigo gwe kayo kya kuvuma n'aba balina obufaanana essimu atandikira kugwe kati omuntu ajja kutandikira kubalo kati nze mpulira bubi nyonzo omuntu asobola okunvuma n'essinyiga nenze omuntu anvumira omusajja antabula ekintu kyokka ekintabula mu nsi kyesigabirako layisinsi kwe kumanyirira omulenzi yegwe ne zubeeda ekyo temukigabirako layisinsi ah, layisinsi sigigaba nze njisigaza 24/7 oli omusajja wange tebamwogerako kyenva simulaga kati abantu bakitwale nti buli muntu alina ekimuwuliza obuki obulungi ekirala n'emyaka gitutuma ebintu bingi zanero mukyala Juliana ono nno wadamu ko naye sikyogera nti muba muyisa mu maaso kuba mukazi awe bw'ekitiibwa era yakola ebyekitiibwa nga bwe ŋŋamba nti ndi waddamu kitegeeza bano bakulu bannange benkolaki obategeera benjogerako kati lwaipi oyo akyali mwana muto ekyokubiri abantu baamuvuma nnyo akuula omusajja yeefuula mwagala naye ngaoto luganye buki yali apuluvinga abo ba enemitegeera nkyogedde nti Ogambi otya kadde mu. Yali abulubinga be enemite. Yali bizikulukende kudde tebe bizibu choka ne pressa siris. Eti gambe enemite. Je chire mu kuprive. Oba ji yewa. Ndoro sikulu lisula kuchocha. Yali abulubinga balabe be. Yali abulubinga balabe be. Kingambe mu luzungu. Ulula neme kuwebuka. Manyo luzungu tebalo kyosa nga Luganda tebalo kyosa direct translation gwe gambya abalabe nti ye enemy kokwe enemy te yali approvinga yesina musomesa ndi yantu za P7 ni mu olevo te mwanda abali envious jali abali bamukwati bwako ati luzungu lwange mujja kutegeera kati envious ndoza those who are jealous kati ekyo kyosiza na kiro woza ko kubanga mbadde sikiwirangana ko bucha ba ipi
Enemies of progress. Kati aba enemy tabo de munyonyo de muluzungu mutufu abo. Be yali agezako kola che? Okuproving. Kuba munsa abantu bayina abo bakanga kanga banabwe. Oye bajja kukuloga. Ani yakugamba antifestuli balogo? Bajja kukola kino. Gwani yakugamba antife banafu abo kutandikirako. Abantu baleke banaye ba moving obulambo bakola che? Be baagala. Gwe wabula banga lwayi piche yakola chibi. Don't do that. Gwe tochikola che? Alongono abayo gedde oluzungu. Tochikola. Abensonga ajisimbye kesira. Kubango jagenda okugatagata emyaka gye yakoze kituufu n'ekikyamu. Nga nabo abaana be bakolerako ebikyamu mu budde bwabwe. Okay. You get my point. Kati abantu tukulira wamu. Nze leero byenda banga si asobola bikola nabikolako. Okitegedde? Nga njagala nnyo omwami wange ambuseko mu bbanga. Naddala abano ba ex abaana gye nasokera. Nalina mu comedian. Waina mudikula kyogera mu Luganda nganjagala nyanto ali bako bagerie wamwe masaka bali omuntu ge bayita comedian bali bamwita dikula is a comedian no the safu nakwa mukisagubera masaka I thank God ba muze chiwane chikofira banonda ku miyaka 12 ne bandete Kampala I'm stable on my dear blood nakulira wano Kampala mu kibuga ki wakati okitegeera twali ba mafia basajja kutuchusa mali babanda Twali ba feresuti naye asajja bagenda batuteeka mu kalaji batukola ki gye batwagala mwana ne twa appreciating nga ekyo okubeera mu kw'omuntu kitiibwa kinene nenaffe tuna bye twale mwanga njagala ntole ku laftazi ategeeze ba comedian bani bonna nti mukazi wange naze naye nti wano we tuli ne Nalongo nayise naye yes Nga musika bikola nnyo mu bbaala. Awo sinabira Nalongo. Nga njagala kwegambalage bano bonna abaliwo obuwalawala neeteeka ku profayiro. Nalwanako ezo entalo z'amagezi amatono. Zendaba bannange waliwo bakyalwana today. Mpaka nakula ne ntegeera nti omusajja alabirira mukazi gwakola ki? Gwayagala. Oba takutadde ku profayiro, oba tatambudde naawe, oba takulaze bantu. Abaana bingi byakugira kuba abalogo bali everywhere. Abantu b'emimu emibi bali buli wamu. Amane sagala abantu bafire ku RP bamuleke asalom kama musalom kama amwe okuzala okwemirembe atamu blessing kuba oyo mwala mugezi kati abasiri bamufira ko banji bagala abafanane kwabulo bela kyobera mu bulamu bana abale mwa kyokola naba kyegomba balwana nnyo kusigira ekifananyi kategori yabwe bagala otambule wamu mu kibinja kya basiri comedy kati bala banga tochiyingira balwana nnyo chikako chikole chi okiyingire tebageraageranya myaka gitasoboka gira emyaka gya Farida eyo lenji yaffe bakadde bannaabwe tebagetekamu mwana muwala ti ayina bingi byayina okuyiga nga biyigira ku bali bakulu bannaffe yes ng'oyogedde mbu baakolako ensobi ne Farida nawe yateekakawo ku social media omusajja oli n'ategeera abalogo ba social media etolo endini tiers nayafunako omuferesuuti n'amanya nti neyo siridira social media Eyo labu ya sinema nga yakuleze enkaka. Esobola okuleega. Ate eyo labu ya social media ya filimu. Buli kadakiika ne mba mwayombye mulina okuta ebifaananyi. Bwe mala wiki nga tebalaba nga gamba. Ate amawulire gwasooka okunkubira Nalongo. Nga tukyalaba ku social media nga tebeekyayi. Nanti gwa mberera ku TikTok. Tubasaleko ekigambo. Nedda nze sisala bigambo. Ogenda okulaba nnyina mukwano gwange w'omuntu w'omunene ng'abayisaamu eggaali. Okay. Faida na kazi bwe move gye yateekinze kuba nze ekikulesa mu Lovers Republic move gye yateekinga iza n'okuba yazaala dda myezi ebiri emabega eyo move yentuufu ku myaka gye ate ku myaka gye aba social media kubanga oyo mukyala akoze nnyo ayina okubanga ategekedde emyaka gye egyemira kyakira tanabakula nnyo naye mukulu munnange ayina okubanga ayina kyakoze okitegeera kati okye kuba nti yazaalidde Canada akisobola akola ku TV eyebbeeyi esobola omuwa ofa yonna alina obulango bwakuba obw'enjawulo kyangu nnyo omuntu ng'olina omulimu gw'ewekitiibwa funa visa z'ensi ezo kitegedde laba waliwo n'abakola ku TV ng'abadde mulekaanya so ogisaba n'agifuna because of TV nga ye omuntu ali useless nene bagimuwa olw'ekitiibwa ky'omulimu gwakola ki gwakola kakati ekyo siki saagala abamukazi bamufiireko okitegedde kubeera abasinga abakyogera si basanyufu ko nabo baagala zaayira Canada naye tebasobodde abatali basanyufu nze ndi musanyufu n'engeri gye yateekinga mu social media eno anti kati kubaako kyeggamba yafuna olubuto n'asirika n'akola buli kimu n'ebifaananyi ebyafulumye nti yaleese mmemba agatambulira muno mu miti tekiridde enjalasa ekyo ziri insulated
Ziri insulated. Ziri nabu zivu waya, tuzireke. Chineu nyisi zanyo. Ozivu zivu wa waya. Nengamba wano tude. Ozivu wa waya. Sagawa tufekati. Manyinja kalubu lambu. Enkuba we okukubye doloza ati kata masanyaza akali. Enkuba abashero bayo no ne motoka yangi. Abashero awe machindi abakefu sawe machindi. Era muntu agengira manaja wa shero nkuba mulanga abashero bayo no ne motoka yange wenywa amafuta wenkolera service. Baji. Naji parking awo ngaenda mu town ne bampa ne parking. Ekimotoka kya mafuta bwe kyatu ko kujja tebate kawo kagwa kibatiro sibako kulaga nti motoka ekola ki? Eja. Bochati kwa kuja nebaita kakali ya netu wale motoka yange kupolisi ya chivuye. Motoka yela kupolisi sokolwa. Ushitagede. Kati yosonga chinzi jide kuchi kuboda. Ndi customer wa mwebanga dene nyo saba sherobo na. Wabula blanchi yechi ye machindi. Eriko KFC. Ya yono nechi motoka yange. Era manager wa shero kwa la kusonga zangezu. Kubanga nje bako limila mpaka lwe nafa. Yabako limilamba sabile shero kweyo chayo. Nange randi kuboda. Tebayinza kukola chintu chene bwe kiti. Nange randi kuboda. Mama tudeyo wali wobadde. Badde ngamba. Engeri gye yakaringamu ebintu bye. Kuba ku social media wa amaani. Ku TV abadde wa amaani. Farida ye muntu akola post neyogeza abantu. Naye akitibwa. Naye yakola ebintu bye. Ndowooza abawala abali kwati ku mutimbagano tulaba abakola bibebi bampu biki biki ebyo bye bakola ne beekubisa ebifaananyi nga bali bwerere ne babiteekayo olowooza si kwe kupiikinga muvu eno nabo babenga bagikola because nalabako vinka yakikolako n'azaala bulungi n'abeera bulungi ne tulaba Juliana endowooza yabitandika n'akola ebintu bye mu kyama ng'asirise ne bitambula bulungi tuzzeeko kulaba Farida. Wali agambye nti vinka ye wajjo. Tufa kubya joba leero. Tufa kuneyisa ya social media. Nsigala nkunyola ekigambo kimu. Tibuli muntu atereeza okusinziira ku kyo ekyali kimutuuseeko n'emyaka gye. Ontegedde bulungi? Emyaka kintu kikulu nnyo. Nakyo ekyali kikoze eki? Kutuuseeko. Buli muntu yali afunyeeko ekintu ekimunyiiza mu mawulire. Afuna bwe yeedifending omulundi omulala. Kwe ebiseera ebisinga abantu ba social media teboogera bigambo birungi. N'omwana omuto bamuvuma. Okitegedde. Ono gwesikani ya posting omwana we ne bamuvuma ensi yonna. Ye bizibu byesiko byatandikira okwo. Okitegeera. Kati waliwo kino ky'olaba n'ogamba nti waliwo kati waba Farida yabeerako n'ebbago yo getwalaba. Ebyamuviiramu ebigambo byongerako tebyali biki? Tebyali birungi. Kati ayinza okuba yakowanya ebintu bya social media kyava abikola secretly nga bw'obikola ki? Bwabikola. Si mulinaako obuzibu. Akole ebintu bye nga bw'akola ki? Abalala tebandiyigidde ku ye. Aba agalidde kyakola. So si buli muntu alina kukola kyakoze ki? Ekyo sikiriziganya nakyo. Waliwo ali ng'ennyonyi n'ateekuba kifaananyi. Kyokka ffe tuli ng'ennyonyi singa baziwandika ku mubiri, singa kyayinawo empandiikibwa nnyonyi. Naye buli gye nnennyanji positinga kuba kyenkola ki? Kyoyagala. Kyenjagala. Oba ntegedde bulungi? Nnyonyi ntono nnyo. Gye natwala ssanyu olaba kitaawe yokka gye saapositinga bulungi kubanga nalina nakaberege nga nvuma nga nina stress eyo. Nga ndaba omuntu afaanana obubi afuma afaanana obulungi ne kinstressingamu. Ne ngamba lwaki ensi yeewunzisa. Kati buli muntu akola ekimuwuliza obuki? Entalo z'abakyala teziggwa. Ekimuwuliza obulungi. Entalo z'abakyala ziggwa. Kisinziira nga. Oba okuva ddala we namutadde mu kamera. Mpulira alina olutalo lwalwana naye olwo olutalo nalugoba wano. Si lutalo lwe nnwana gye simba mpisawo bigambo byange we bijja. Yes! Kati ntwala omukisa okuti. Lavaz Republic. Tugende maaso maliriza ku nsonga ya Farida eyo. Ntwala omukisa okutegeeza abantu tebajja kukola bya nakazibwe. Wabula abeegombye ekirungi ku nakazibwe mbasaba bakitwale. Kuba leeta ekikoze ng'abakolera. Yekikoze ng'akola kyakola ki? Nze nsaba buli muntu ayagala kiraasi. Bino bye bimu by'olina okuyiga ku ngeri ki gy'oyinza ofunamu kiraasi. Olowooza nno kiraasi. Munnange amalo n'owa kiraasi agakola. Omwana Lema yali ku lonche n'abagamba mumusonyiwe. Ebyakola maalu ge gakola ki? Si lwakuba mwavu. Si lwakuba abonaabona. Wabula awulira kyekimuwuliza obuki? Nze kyansanyusiza ekya Farida. Ate kati olaba sanero. Omugambo gwonna ogubadde gutokomoka. Nga bwe kyakusanyusiza. Yagukubya amazzi bba. Nga bwe kyakusanyudde. Tekigenda sanyusa buli muntu. Oba oluganda lwange olutegedde. Ekisooka Abannayuganda tebaagala bassinga, ekisooka yazaayidde Canada, kisooka kibi. Okuzaalira Canada. Yes. Kibaluma. Ayayayaya. Ng'akikola atya? Nakazi wa mayeza aliwo mu Canada. Oshegera. Kubeera. Kuba kati oyo mwana mu Canada. Kubeera yamuzadde. Ate n'amaya n'amutulaga. Oba ontegedde bulungi.
kitegeeza omuntu asiime kyeyagadde bawa kyeyakoze eki twabadde baddembe obutamumanya kuba bangi n'abazadde abana tutabalabako Bwafaananira bwe yafaananye teyakyusa alina olulyongo olulwo. Yeah, so kati n'olw'ensonga eyo omukazi bamuleka atwale akole ekintu kye nga bw'akyagala naawe ayagala okukola ekyalo ipi kikole ki? Kikole. It's your time. Abamuleetera omuliro. It's your time. Yes, obudde saana bukugwako. Omubiri ne gukuyiikayiika kondo kyasobola kweyambula. Abamuleetera omuliro lw'eyipi ndi bamugamba tokisussa nenakazi bw'owa ebbeeyi yakikoze. Anti ne lw'eyipi asobola ozaalirayo ebweru. Asibi akozaala bwe. Ekizibu si kyakozaalira bwe. Anti nkulaga ebbeeyi gitandike okukompeyalinga. Ekyokubiri, lw'eyipi akyalina omulibiri ogunyuma okulaba. Nkugambye waliwo ne yafuna olubuto n'afaanana obwa bw'ekkongo. Halo. Wamula banga ayambadde empale nga ibusi kweziri akabina kwekayi ne wano omuntu afuna olubuto nga toyawula oba musajja oba mukazi nga olumunywedde asigaza mutwe kakati ntwala omukisa okutegeeza lw'eyipi mumuleke akyanyumirwe abo abayogera akyanyumira engoye ze bamuviireko ddala wammanze nkugamba weekoleyo n'ebirala ebisingakaawo kubanga it's your time obwobuddebuwo weekoleekole byonna yes teri agenda kukola kikusanyusa abantu bonna boolaba buli muntu alina kyakola ki kyayagala bw'oba ofunye chance emaking ebirooto by'okubeera kiriya mukwana ndaba weekola ebintu byonna making ekyoto ky'okubeera kiriya tonoonya bantu bano byebagenda kukolera ogenda kuba tobyagala yes kale nga tuvaayo eyo weekend eno ewabadde ye embaga ya Phoebe okwekola ebintu mu kamera byekole n'abyekola abaloziza wa TikTok oyo mwana Phoebe akyali mwana muto TikTok abadde bamuyingira ebikibikibiki naye nze nalabako Phoebe era ddala omuntu eyeekulaakulanya I'm very proud of her by the way yes. Kuba namulaba nga yakajja nga akola ebintu bye tulina gye twagendako eyo oba yali nansa neyo waliwo gye twagenda ku mukolo ngumu ne mmulaba ne ndabanga ye yali yaakavaayo nga yakajja ayagala tandika Uganda nagala ntandikira wa nakola ebintu bye najja ku YouTube nagenda ku TV kati waba atuuse mu bufumbo yoyo omuntu anyuma okulaba omwana oyo nomwana oyo ayina empisa za Nero mu bikolwa bye simanyi physically bwali n'ebikola ebiraga omwana omuwala eyakuzibwa obulungi era abazadde baba bakyaliyo balamu nsaba bakuzeeyo n'abaana abalala mu nkuza gye baakulizaamu ono baleme kuyingiza digito mu maka gaabwe omwana waanaloogo ono ayina empisa ennungi waanaloogo atya nga wa digito afe abantu ababadde abaakulira kwanaloogo waaliwo eŋŋunyula y'omwana entuufu otegedde nti kino sikyagala bw'otakola kino embooko zikulidde ne kati digito eno egenze ewabyo abantu abamu abaana be baagala babakulize ng'abagenda mu America kyokka basigala wano Uganda n'okuza omwana ng'omukuza ng'omumerika ng'ate alivinga Uganda mu loko kirasi gye tukubibwa embooko entuufu oba ntegeerekeka kale bamukuza buki era abazadde abo mbayozaayoza ku lw'ekyo omukolo gwe gutegeezaki eri batikitooka gaza batikitooka abayisaamu eggaali atunda ettaka oyo bw'abeera naye naye mufumbo omukyala oyo nsaba mukama naye amuwa ebirungi alina okuba akoze kyena okukyusa obulamu bw'omwana oyo Okay. Yes. Embaga wajira byotya. Embaga yabadde nnungi. Yabadde embaga kyabadde kitulesi. Oba kwanjula. Yes, kwabadde kulungi. Kwali yabadde byamaanyi byannemye okwawula. Byabadde birungi. Kubanga esoka yamukoze makeup yabadde so so massive. Cheche. Yabadde wansu so. Yes. Mani goluzungu. Kulaminga obugambo bwange nenga sibaki kutegeereza. Zunguru kati nalunyizi olutyoseza ddala okuva mu Luganda paka mu Luzungu. Yabadde so massive. Kitegeeza yabadde wansuso. Naye mulondedde waliwo olugoye lwa black lwabadde so so marvelous. Marvelous lwabadde luwoomu. Yes. Kaakati n'olw'ensonga ezo ne kiba nga nze saabafunyeko obuzibu okuggyako okubasabira Mukama abawe n'abalongo. Omwami nzona ajeyo sitayiro z'ekika. Ajeyo monko sitayiro. Akangaze ng'omusajja Omuganda. Omusajja asinzira omukazi n'agamba nti taata w'abaana mu nnyumba mwali n'omusajja wabeera luyongoyongo n'omukazi yeebaka nnyo nga luyongoyongo okyogedde okiteekako omukono gwange tomanyi teeka lyakudda fayino kyano
ebirungi byona toyiza gamba lyongo lyongo buyo mukono tobulira tulese zero nana bwafana muru yongo yongo nyabo ah na tuli siwe bo mwana ona ina mukumanyi naye tuli buza mwana alinga kaya but so izo mbula wanga lyongo yongo ngamugumu ngamugumu Kale na yenga nze mukama nsaba abana baba wo mukisa ataugule ebigambe ebi ba TikTok atabana kya makulu kye bayogedde. Omanye ebigambe ebyo biraba. Buli kigambo kiba ne value okusinzira kwani akyogedde. Bujasanga ayogera nga tawasangako. Omulala nga tafumbirwangako. Kati nga talina rights yo ne mukiriza kumuwa katebe kwogera ku bantu bawasanganiddwa. Kubanga tali wase kyogerako. Kati nze bwa budde kitegeza tulina abantu abatalina kiddako. Okay, ogwo mukolo gogo awedde kati njagala kulaba biri ku social media. Mulavazi Republic bigwa bitya nakazibwe BYP waliwo omusajja. Mali mu Uganda muno mutandika ebintu ntu bitandikawe bityo ogendo labanga bize ku mawulire. Ogendo labanga abantu atansobikola mu ngeri y'olunyumo nyumo. Bada andikanga bawamba abantu mu park. Tyo mwana agenda ku somero ne bamuwamba. Tugendo laba bibunye ensi yonna. Kabadde tuli awo nga tulaba mawulire. Omusajja ayingidde mu nyumba ne Jambia n'atandika ottema abantu nga wabasaba ssente. Wagala byaga mawulire endejje. Ebintu ebyo nabirabye neyo ne bimbuzaabuza. Byambuzaabuzizza musa abitegedde bulungi. Tule sisitole yabadde etya. Kubanga tesitumanyi omusajja yadde amanyi babadde bamanyiganye nga famire. Ate ekyo twebuuza. Okitegeera. Ate omusajja yattiddwa nanti. Yes. Waliwo byambuzaabuzizzaamu ebintu ebyo. Naye kyesolo gamba bana Uganda batulaba tibanna yefenna tuli bubi kubanga abantu bangi kati ze mundaba wano waliwo omuntu anaweza kudadaga nalo nga alinaki nana sente nenga nange nkabage nkolaki kubanga n'abaseera obutya batikka emmotoka yange kukakaali yayannemukolaki okukanika kiraga mbeera nti kakaali yajinyenyanyenya yazikolaki emmotoka yange yali mpya kati Subaru eyo teyagala nnyo bintu bya nnaku kadamu ko sibaka ebintu bingi byasese tu composition mwe bino kola chi okubera katenge ekimvugise motoka empya kubera nga ndi stable ku kubo kacho bola bafaba aba vitis kajambia leo oji nyenya nyenya ku kakari yesigala nayo wae laba nayo yamaze ne kirisa yes so kati abantu tuli bubi ni mmtu labanga abali obulungi leo tujja kuba tubagambe nti tuli buchi nime mwali mulowoza nti baina sente amazima Uganda buli muntu yamanyi wakola chi okujjako aba bakola mu gavumenti oba bannannyini gavumenti bo bayinza oba balina mwaka ki akasente era bannaye tubakubiriza akasente ako mukateetemuko kaddeko mu bantu ba wansi bannaye muleese emisolo mingi nnyo tegina sanze ku dduka lyange banziguliddewo gundi bagiyitani ifulizi kino kibasasulira kwa musolo kyekyani siye ifulizi nedda bannaye bakiyita nga gundi gyesasulira kwa musolo gw'emmotoka Tini namba. Nasanze bankode tini namba yedduka ne bandagira nyosa sula sente nenga tebamanyi obedduka eryo likola ate nga ne KCC enyosa sula omusolo nga n'ebintu byentundiramu alongo soko lindeko ogambye kye baggulirawo nga manyi balina kye baleese buli dduka bali wadde tini namba n'omuntu ogule motoka kitegeeza olina tini namba mwesasulira omusolo gwo kane dduka bali wadde tini namba yayo kati yageza kudduka nanzikuirawo tini namba nandagira okuteekako ssente buli mwaka KCC nayo osanga yalese ekipapula kyayo ngaeyagala otegedde kyentegeeza edduuka lye erimu nga n'ebintu by'otundamu bisasula omuki badde mmanyi tinnamba ebaye amuntu asasula omusolo ate eddukaotegedde bisasula omusolo kati bataddemu amannya gange ne bankolerawo tinnamba empya era gyeri ekibuye ku dduuka lyange naye tewali kye batuddiza n'ekimu nti oba edduuka bakuwaayo bwe kiti oba ontegedde kasasira omusasulira tebamanyi oba likola litya ne zalente olumu zitubuze KCCA kubanje janeri siba revenue lizo kitereko ki bannange bwabanga waliwo ekitongole kye bayimiriza nga kyekyali kituyamba ku bantu bano abaleeta emisolo tusaba kiddemu kigulwewo naye abantu ba wansi bagenda kufa obutemu bugenda kweyongera mu ggwanga lwansi yes nakyo kankiyiseewo nnero obutemu bugenda kweyongera lwa nsonga nti abantu ba wansi tunyigirizibwa nnyo kuba bali abatuli waggula bagereka emisolo tamanyiza na bwembeezaawo dduuka eri liri ekibuye kuba liri mu kifo kisembayo okuba ekyawaki ekyawansi tamanyi libeerawo litya ineye bwalowooza nti abo balina otuwa omuki omusolo bannange ebintu ebimu mubitunulemu nga temunnabikola naye eggwanga li abantu bafa ekyo nkimaze obadde okyamaliriza naalongo zanero
Buli muntu ategere nti buli muntu ali buki? Ku musajja ono yalumbye abantu n'abatemate. Ne bata poliisi okubanga yamusse. Kubanga nebo yandibadde alina enkolagana n'omukyala. Kubanga kujja kungaga nti yadda mubanja abaana nga yabamuma. Omwana otema waki? Ate abaana b'obanja ate obutema bateme. Okitegeera? Kakati nanti yayanze kuba yalowooza nti agenda kufa. Ani? Omusajja. Okusinza ku mbeera yabadde etuuseewo ku kyalo. Yali nnye waggulu n'ayita mu siringi ne bamukuba amayinja. Naye ndowooza kino ekintu gye nali ndalaga nakiraba nkiraba nnyo mu bakyayina abo. Oluggi w'olukola walina okahando ke bateekako munda. N'obeera ng'oli waggulawo ne waba waggule. Waggulawo waliwo kaloka akalukwata ng'owo munda yalina okuggulira. Olowooza tugenda tuuka ku leva eyo tekinologi kika ekyo. Kabanga kakyeyini bakateeka ku luggi neerabidde bakayita. We naddayo emitala w'amayanja nja kukabuuza erinnya. Nzije nkakugambe. Abannayuganda nabo batandika okukakozesa. Magamba okutambula kulaba. Amazimagale nti ekikolwa kyabadde kibi nalabye abaana abo nga baddusibwa. Yabatemye nnyo abaana abatalina musango na gumu. Mutuufu yakoze bubi nsaba ne gye yalaze Katonda amwokye omuliro. Bwe bageye na gyeri asaana tuukira mugenda nga tanabuuzibwa kigambo kyonna. Kawa kano ka vidi. Zino nyumba si z'abapangisa? Naye abapoliisi ne kati ye yabadde alowooza agenda kutema abantu adduka agende. Kambira bakaana kato. Ate walinga ewali akasomero. N'omulambo gugibwayo nagwo. Kadde waliwo enjokya gye bagamba nti okuziika omuntu bamwokya naye guno omulambo gwandiyokyeddwa. Abaana tebaweza na myaka 10. Dalyeke alabika omukulu ali myaka nga 7. Dalyeke ekito myaka nga 3-4. Mama. Basabire naye nze enkovu. Zibadde. Wow. Ebintu ebyo byantamye naye Mukama atusaasire. Kubanga abantu bannaye tuli bubi. Lwakuba abantu tebakimanyi. Onoonya bw'okimanyiwa ne okikola ki? Ne kikubula. Lwaki teyanywedde obutwa ne yetta ng'ensi emulema? Ye kennyini okusinga oge. Wow. Ate owedda nno sinnakalaba kamalayo. Tuyira n'ekyennenyo. Ekituufu ekiriwo ka vidiyo kasisiwaza sikataddeemu naye badde nsindukiridde emmeeme nga sisobola kweyongerayo kukola naye kibi naye tugezeeko okubeera vigilanti ewaka ebintu bitandikawo ebitya bannayuganda balina omuze gw'okukola ebintu nga byeddiŋŋana naye ekirungi ansa baagirabye nti wokola ekintu weekito si byakukusibwa kufa. Agenze ku mobile money n'asikambula y'omuwala ng'alina empingo za poliisi amubbeko sente ku mobile money. Omuwala Mukama abadde ku Katonda w'abantu ne bajja waliwo azze okuteekako sente nga laba bamutuga kwekuŋŋaana omusajja ne bamukola ki? Ng'asikambula alina empingo za poliisi. Ng'amulaga nga yefudde ng'owa security. Birabye ku makya gano nga nzija wano w'oli. Kati omuwala oyo kye kimukoze ki? Ng'omuntu ali mu uniform ya poliisi. Mugreya wuuyo omusajja. Nebo mubuuza empingo wazijja wantu nina mukwano gwange kiwa ye yazinguza ku poliisi ekireka. Alisokoleke.
Mpugu zi adale te domu wala zi wamusibisi zi wabali seza polisi. Zi nyini ezo. Manyo muda kuja kukundine nefulanga muna mateka Na kutugua mjeo sento zimwe. Kale abantu. Sima nyi sije tutuwa laba nange. Nenga abantu ebintu bino zanendo babida abantu. Abantu wabu butuluma nyo ataba laba loza tulina. Abantu wala abye firimu. Firimu chivanda tafa. Mubiadala chivanda afa. Sibwe chidi? So, oja kwefura omuzanyi wa filimu. Oshitegeera. Olowooze ndo nodda mu next episode. Kuba ono naye engeri gye bamukubyemu ndaba afunye obummonde. Abantu abalala babira abantu olwokuba bo balina obukuumi bungi balabanga ebitasobola bakola ki? Batuukako. Naye munnanga abantu bajja kulabanga ffe babba sitina kye tuyina. Bakyuse obwenyi. Ebintu abantu bannaye embeera mbi. Sente abazina bazite. Naye n'empisa. Mulekeraawo okwefuula. Abantu balowooza mbannaabwe n'owa mobile money tayina. Kubanga ate bw'atafuna basindika y'anaazijjawo. Ayina kaadi BAU Security Uganda. Oba bano bagundi basikali baba n'empingu nabo. Ndowooza. Siviriko kampani ziba n'empingu. Naye n'ekizibu ekirala ekiriwo. Kandi wana Uganda mulekaga asobola okukola. Ebya Security Company nabyo. Baba sasula abaana 17,000 by'ebingi ng'eki. Kizibu bikadiramu. Kegamba. Uganda etusobe de nemu kama buli omwasa bide munne mu ddiini. Anyway, Dr. Jose Camilio. Danira ati. Bulijjo otera omuwuliranga. Yanga musezi wa Chutex mu kibuga kya MTN bategeezezza nti yabadde attiddwa mu bukambwe era n'omubiri gwe ne gutwalibwa mu ddwaliro lya MTN okwekebejjibwa. Naye ng'omwana yenje yennyini owaffe kuba tewaabaddewo nnyo njawulo oba mbeera yamukyusizza ng'omulaba n'omanya nti ono ye gundi era ng'olaba ne gwafaanana. Omusawo n'ansaba muyambeko n'okumutereeza kuba efa gyali yafuddemu nga baamuyisizza bubi nnyo. Njoke nyini kama kogela na kwa ataka ino umusawu Ketumu naza, ketumu yonja na ayamba zikuwa Uluvanyuma, abinganda za sechewa bakwa sidu mbidi kwe era ne bakumugumbi okumukunguba gira tukacha abavuse kongo budebu ungeira ekibinja ky'abavubuka bwe kyatuuse mu maka gano ne kibategeeza nti omuntu kwe bakunguba gira akyali mulamu. Wabadde wabavubuka abaze ne batugamba Dennis tumulabyeko mulamu omulambo gwe mulina mu nyumba sigwamu. Bannange nze nnatidde nnyo ne nsituka ne ngamba ababadde okumbi ne mbagamba abaana mubakwate. Tebava wano okujjako nga batuleetedde Dennis bwe baba tuba batulina omulambo ogutali gwa Dennis ate nga Dennis tumulina kubanza abaana yabadde sibamanyi. Mu Uganda wano bakola ebina Uganda ebyentwetwe omuntu omu n'avaamu abantu mukaaga. Dennis yayinza okuba nga y'omu kubavuddemu abantu mukaaga nga yeyi. Mu Uganda mwazeemu koloningi. Ne baddamu ne beetegereza omulambo ne babikuba n'ebigere bwetwabikudde ffe ne baddamu ne bakakasa. Tetuganye omuntu bw'afa akyuka naye tewali nkyuka yabaddewo y'amaanyi. Nga bw'ogamba bw'oba yandibadde akyuse bw'oba afaanana bw'ati ekifaananyi nga kikunula kye kiki. Waayiseewo akaseera katonakiwayogerwako naye n'atuuka. Sechewa tumulide nti amawulire g'okufa kwe gansanze yeebase. Neewulira seneemu. Ez'olweggulo nga mpulira abantu bambika. Nange we nazze ku kkubo nga baŋŋamba Dennis wafudde ate tukulaba. Kati nnyina munnange gwe nsula naye ye yansanze n'aŋŋamba gwe nno olyawo nene mu kyalo wennyini emmere yawaatiddwa era bamanyi wakoze ki. Mu kutya okw'amaanyi agamba nti yasazeewo okubaako kyalya akakase nti ddala akyali mulamu. Nesooka ngenda huko ne kuduka ne ngula ekyokulya nabo bansookira kuba ne nga teri muzimu kulya. Nalonga omuzimu tegirya. Ate bagamba oyiweko wansi ku ttaka omuzimu guba tegulyawo. Nagwagwagwenya. Nakati nkyatidde simanyi naki kigenda kuddako kugenda mu maaso. N'ab'enganda ze nga kwotedde n'abatuuze ku kyalo nabo basigadde mu kutya. Tulimu okutya abasse babadde beetaaga Dennis ono babadde beetaaga yafudde. Ayinza okuddayo ne baddamu ne bamuyigga. Tya kukyaliwo kubanga twekanze nnyo ng'omulambo oguli mu nju tetumanyi bannyini gwo
ngate guya ogututu tekati ngobuzi obuliwo ate bwakuita police eddemo eno no mwa mwa nyoko banga ekikanga twafunye kya manyi nyonga mufune sanyu ne chikanga ngunze nangamba chibumba neso kanja kano kubukanziru ko musingi nganda bo muzimu mulamba ali mudira ali muzimu ndi nayo ndinga lokudu ka bana kese twati police yamazine chimu mulambo kuno eranga kati itanzo kuno nyiza kubikwata ku mugenzi atana na manyika nalo police ebona abonezeyo mulambo Omanya abasajja mba n'ebyama. Abasajja mwe muzunga nnyo. Kazi yazungira yazaala omwana ono atamulaga mukazi we. Nalongo. Abaganda bakimanya okufaanana si Luganda. Waliwo ebizimu emikambwe. Kali nga jjajjaawo oli yafedde agamba tebalina muzika mu kyalo oba omukazi tamumanyi bamuleeta ewaabwe. Bamukebedde nga buli kintu sebabyogedde. Abewaka ovanga ku maama senga kojja n'abe nebewakula nabo. Nibagamba ono nalongo ono zaniru. Nibagamba yono ye nyini. Yono ye nyini. Kalichitegeza omwana era wawo waka. Tata nuna yo mwana aziko omwana we. Kuwanga tata ya mazima agamanyi. Praise. Sha. Sipo mbuze nga abana wange mkadimbuze ni mbansula wano. Mbune ngama ntoyo mwana wange. Mbune ngatesi yeye. Kikisobo kanawo. Andi wakugambi vahamu temodi. Wesa angamu mkumuku wawo. Andi wakai vahamu temodi tanachi ya fuchi ya badde. Heyachi use. Hei. Rekagwe. Aika tata ya yabiyeko na abasawo okunazo mulamu. Abadde sitara aika muganda wo. Nayo waje. Mpalo mukisa kutegeeza. Wotu kiroko. Kizaendo muzala abana ne mubegana. Bad chance ya food debufi naye omwana ba muziki. Kwa beba confirm nti wabo yani bamukola ki? Oli na yambako no musawo okunaza. Uwo muntu walanga tomumanyi. Neka mbabu ile bya wonsa biri mu. Otu kano gamba dalambotufu musawo nkuyambako okunaza nayo no siye gundi. Kubane mkunaza wali omuntu ndozo abachi alikiri. Niye mkama asasewa basi wabu. Bananyi niye balabike bambi. Kwa chibi nyomuzade ndo kutazika kumana we chibi. Niye baba ndo wafana. Tumayane wane kampatu nao laki wanu na izoniti. Nani? Laki wanu na izoniti. Nga wafana. Izoniti we richile kabumani. Izoniti we mtiana ori mugisu we mbali. Nga na iba fana. Kukamala. Mwabatu wala koku DNA. Ketu wabatu wala kubaya destuganya bakaze tuzunga. Na yu mtu wavile mtiana tano nyembali ndaba distance nene nyo. Uwe nao ne chumi ne. Hatenga bonaba mama wabacha aliko balamu. Singa mama wade ya liomu. Kalifu nye mwa kubusa busa. Nebuli yomu mama waizo nyali mitiana wabigalo. Uwona alieno busa balo. Ate tata. Tata hizo kasuke mundu sebo nalongo. Bonana baka. Omundu asobola kube mundu ane basi. Ngaya bayimbira kaili pase nyimundu eseke. Na mara na ajitwale busiya nayo neseka kuluna kulwe rumu. Date zigendo kujana mufana kati. Ne nyabongo bela akabwa kano sikolagana na akabwa. Bye. Nayo chimanyi. Bozi waka amemba ojikube jinjerita gumba. Esoka nechukira bechi jikubye. Gwe, katifamile ene zaako uche gandara. Ege ne mchache bajisabideko. Chizibu chinene mwe, chotuja, ala watu chisagi demu. Kwa mtu kwe, tuto mlambata li uo. Aino uo na jia chinene. Chinene, na yeche tuwe voza. Aba nduba na bakula ne Dennis. Aba yambieko kebero mulambo no musao ne wagamba ye gundi. Che gambi, chinakoso kugamba, ntata ziko mwana uwe, chiba chigani. Tubakwase katonda abantu bakulanga bali mu body size yemu bali ne mvirize zimu bali ne fanana yemu senga nakiriza muganda wona kiriza go wakula naye naba akola ko kyalo ne bakiriza ndi wa food day no ruko kutambula ku street ne bagamba nti no gwe no oli wano wa food day naye tokulabo zongira wano mujawunzi ko tegeda amazima mulambo kibi ndi bate muddwa naye Famile soke gendeko ku DNA ba kwate tata. Agende ku DNA. Awo tesezza. Awo tulabe ekiddako. Kubegulire byo. Anyway. Mulavazi Republic awo. Kuba kusanyuka mu famile ndi omuntu waali. Naye maama Adamu Kasona n'agamba naye muzayi gundi ono. Muno mwate umuliza muno. Ezibabize. Mwate umuliza muno. Ayinza okubanga yasobola kuluta ewalala naye story yo tureso eno jimpa nenjitera wa abantu ne bajira bajagamba twogera biki mu Lavazi Republic Daniel Atim aze awandika ensonga ze kugulugulana kuyita kugulana
go muganda wako kutulugunyizibwa kutulugunyizibwa kwa mutusi wako binono bijja oluvanywa rwa wizo okuba muchara we naga banaye zinange naduke Uganda rwachi no tuze tubiulira ne tukayana ne tukola chite kisoboka biki yakutereve ndala nagamba kati yesawa mbiteke ku mutimbagano ogwaddala video nga nalongo kitone bwotu demu najja gotogera ko mchara alina abana nabawera oba batano ozo vayo gamba nti bosanga kangambe muganzi wo oba mchara wonga ali muchikola no musajja omulala okumuteeka ku mutimbagano muwebula nawo oba wewebudde n'abaana kino yinza kyogerako otya naalo anti bwe biba bwe bityo nga goyagala kufukidde empuuta tewakawulirako bwe biba bwe bityo nga goyagala kufukidde empuuta kakati oyo yatufukidde dde empuuta alingenda kubako kyeggamba zanero singa Kamiri yabadde akoze ebintu ebyo singa buli kitongo kyonna kyomanyi ekyogera ku ddembe ly'omukazi n'abaana singa kyazze dda anti kati ono naye agamba alwanira ddembe lya mukyala otegerejegeza kukugamba singa Kamiri yayimuse n'alaga obutali bumativu bwe bana okunyigirizibwa kweyayitamu nga mufumbo singa buli muntu yavuddeyo ddoko okuvumirira Kamiri ono ekikola kyeyakoze eki kyeyakoze n'olwokuba abakazi bo eba batambulira mu simpase mu kusaasirwa mu kwekoza ankubye nnyenyo naye nga ye byakoze ne babikuteerawo tosula naye ekyokubiri zanero bwaba Kamiri yatulugunya zanero ani oyo Danira bwaba yamutulugunya kitwale nti kyali kibi n'aviira ekibi n'atambula n'akola ki n'agenda lwaki asigala amulwanyisa alwanirira ddembe ly'abakyala abasigadde mwe alwanirira ddembe ly'abakazi Kamiri ono beyawasa banaddamu okuwasa nga iyane ate ewanga alina ddembe kigyayinza olwanayo naye nti yasobola kwerwanako nga bamukuba amatamu okugamalawo ale kati agenda lwandirani ayogera bwaba yaguddewo nonno sokolekeza nero bwaba yaguddewo YouTube channel kufuna sente kwabagamba mbukuba kaka sente ku YouTube bwaba nga kayanoonyeza akasente kayogere ku muna Uganda naye oli mu America ononya kasente ka YouTube bangi na America ebalema kwaba tugamba abantu abali ebulaya bali busy yo obudde obutakola yabujjewo okujja okutubuulira oyo bogus gwe yayitamu banaye kankubulire zanero bagenda kuvuma tobanire sibalinako buzibu kubanga integere yange si ye yabo zanero omuntu yenanga wamuzaalamu omwana bangi betwesonyiye kuba omuntu yenna atasobolira baana babeera mubi kubanga ebintu ebigenda kukoma olwo bigenda kubeerawo bito kyalinge n'abaana n'alifubi bamugambi tyovola oli musiru tyovola bakitawe yakubanga nnyoko oba ontegedde kuba wano abasajja baffe tuli muganda ni maani alangira bwanyiiga nga obusiri bwa nnyoko obulabye ekyo kyasinga okulwanirira Danira antasobola kijjawo kubanga naye tyasobola kyejjako waddembe okubyogerako nebiraba abakobwa biyambe nga naye bwatasobola kweyamba lwaki ndi mukambwe kusaidiye ntyoyo omuwala bamuwasa muwala muto kisegeza yali yadiba kuba abasajja abatalina mpisa mbi nga Kamiriyoni baaliyo oba oluganda lwange olutegedde zanero abasajja abatalina mpisa mbi zitulugunya bakazi baaliyo n'atabafumbirwa kitegeze kyamukubya maalo yali ayagala nnyo serebu oluganda lwange olutegedde mu kwagala serebu waliwo abasajja ffenna ababalina waliwo emyaka gye bagumiikirizamu abasajja zanero nga bbaawe omulaba n'ogamba nono bwe siimugumiikirize ajja kungamba ekigambo kye ndifa sikoze eki seerabidde naye abakazi abasinga ayagala awaganyale omusajja bwe awaganyala naye amuwaganyaleko amulage embunze wampasa ndi wakitalo ki ojja kwekanga ogenze n'oluyo olutandibadde lulwo butamanya waawe olina kukola ki kukoma bw'aba nga yali wattunzi nnyo Kamiriyoni teyandimusanzeewo kitegeeza yaliko ekizibu ekyamusanzaawo Kamiriyoni amutwale nedda tojja bitegeera naye tojja bitegeera lwampaka singa yali wattunzi nnyo era yali wattunzi sebo Kamiri kati biveemu soko biveemu kanzire kutukanyumye ne tulesi togenda bitegeera wama tulesi bwaba yali mutonga mulungi nnyo Kamiriyoni atulugunya abakazi lwaki ye yamutwala teyalina balala bamukwana ye yamusookako okitegedde waliyo ng'amusookako yali muto mubyeyogedde ukyabaddemu mureke kuwaliriza Kamiri temuwaliriza kakwezi waffe mumuleke yasanga omuntu omukulu amanyi kyasobola okukola ki
omusajja ogwe mulabanga atategera gwe bagamba nti yatulugunya omukazi olwo muddeko ng'ayogeraki ogamba talumwa si muntu ate nga bizze biwandiikibwa ate nga ze omukazi amufumbubiddeko n'amufumbubirako olw'okuba yali mu kufumbirwa yali yadiba nga yeegomba serebu alaba yamuviira ali mu amerika amuvinga obulamu bwe mulowooza nti buki bulungi naye era alimu akamiri kwezi gwe yalekaku n'amulumanga tulo wamabuuza ono byamulemye yali mu amerika kabiro yali avuddeko wano n'agenda n'amutulugunyizaayo yali avuddeko wano n'agenda ne babeerako bombi newebanga oba wiiki mpulirako nti kamiri yali agenzeko mu amerika wabula kyesiri sure simanyi oba yali agenze kyalirayo oba baanawo simanyi omuntu yatulugunya uganda atukwatyo kukyalira mu amerika n'abeerayo ekirumu oli oli ekimuluma alaba ng'ono gwe yaleka gwayita omubi waliwo abalala abamukabira obulamu butambula eddala nga bwe yabukola ki nga bwe yabubala ndi bamuyimira n'akayimba forever nga kake hakatwali akajeyo waba kayagala bakalya nti kamiri yakalya n'akamalawo ave ku musajja amuviireko ddala bannayo ekimala naalo abakazi olumu musukka singa wali watunzi ndirwanirira nnyo era ondaba ne mawulire nga nsituse nga babonyaabonya naye omuntu waba abadde mubi n'omuzaalamu abaana bana banaku bataano ky'ogamba eyo njovu gw'omanyi omusajja omubi n'omuzaalire omwana asooka nga mubi n'omuzaalire ow'okubiri era nga musajja mubi kitegeeza wazaala abangi lwa bubi bwe wali omwebaza bubi bwe yakukolako abakyala bagamba abasajja bakyuka omusajja bw'aba akyuse n'opimapimamu nga togenda kukisobola kireke totta muntu naye aleme kukutta kikole ki kiveemu naye omuntu akutulugunyiza oyogedde ebibi emitwalo esatu naye wazaala ng'akamyu ate omuliko buli naku tatawa abaana b'omuti obola mu lujjudde zanero ekyekikolwa nkivumirira kati waffe wano uganda nvumirira omusajja akuba omukazi oba tolina magezi oba tolina maki naye nvumirira omukazidaniel atim diary of retired wife nvumirira omukazi atyobola omusajja gwe yazaalamu abaana mumawulire naddala nga mwetaŋŋanye kitegeeza kyakulema naawe nokikolaki nemukkiriza naguno gugudde dulu ali lwaki ofiira ku muntu eyakulema nga wamuvinga ono oli mubulamu busanyusa kitegeeza gyali abonaabo n'akomewo mu bufumbo bwe tewali yamugoba myaka 16 okitegedde ofumbye ekimala kitono nnyo ku kyetwakafumba kubanga si yasoose okulema omusajja gwebameka boolaba bawandika ku baba bwe youtube olw'okuba yali yeegomba kubeera serebu kyekyamufumbiza kamiri kati alaba ng'obwakamiri buganya okuvaawo alwana abuyiye atya mu mwala yajja okweyiwa mu mwala omukazi kasitayakola instagram post nga zirumba nazaalawe awo nategera nti aliko ekikulu okitegedde ali naye abazadde abaana teri muzadde azaala mwana wakuwasa omumanyiire era bagire bamanyiire abantu balala nnyo ate mukama kyanyumye omwana omulenzi nga nze mukama wange nkinazaako akagulu ku mutwe ku mwana ki si yenza oyo zanero ntwala omukisa okukutegeeza kamiri yali mubi weebale tutegeeza bubi bwe tetwagala kubumanya kuba teyabukolaku ffe yabukola kwani kogwe naye n'oba musiru naawe n'omuzaalamu abaana bameka kale lowooza ku baana boomusonyiwa obubi bwe ku lw'abaana bano b'okolaki ate okulwanira eddembe ly'omukyala mukyala ki omufirika omunayuganda ali eno atulugunyiza akomewo mu afirika abalwanirire standing for the girl child olwanira mu amerika bali wano babakuba empi ffe tugendayo gw'oli mu amerika onwanira ku ssimu yo wekikayo ndi ovu kulwana is that mujja tuwagezaako bannayo obubi naye omuntu gw'ozaddemu abaana mulekeremu akatiibwa ako kubanga bewalina ozaalamu ate n'ekyo ekibozi kyo kiyintamiza wulira kitegeeza aliko obulemu awe kamiri ekitiibwa okubanga yasobolayo omugumiikira n'amuzaalamu abaana abo ye yamufumbirwa alowooza ki kati kambuuze gwe nankanfuuka intavyuwa wetandikaddeyo okuwulira obufubi bwa kamiriyoni okuva enawulira erinnya kamiriyoni ye yali mu nsi ekyatawulira kamiriyoni n'erinnya lye n'ebikolwa bye yali luddawo osanga omusajja nga bagamba oyo mukambwe ennyo komanda w'amagye kitegeere nti kamiri ebintu yabikoleranga mu public engumi yakaabye kamiri egaali yagiyisiza wano eno gundi yamusanze kyagakyaga yabadde amusse kamiri yali wantale okuva leyafuuka serebu era yeyali anule omutuufu nga sunafuno no superman kamiri yali muzibu nnyo mu biseera bye okitegedde yali tamanyirwa ng'omumanyiira atiyo onirisk kati bukulu bwe bugenze bumukolaki bumukakkanya kakatinabyesonyiwa kyobola nze omuntu wava nanobaliyeskini munyiigira ali mu budde bwe naye anirula esayidi awo nga noono bwe yakolaki
omukazi yena wavayo na afumbirwa aliye ni sikini. No muzala mu abana bameka? Bana. Nga uzadde mu anirule. Sikulaba ngango okoze YouTube. Kubanga afumbirwa mtu ntitamanyirwa ki? Tamanyirwa. Tegera mutegere. Danira yali mu Uganda wano we bamuwasiza. Nga ne kamilioni buli akimwogera ko kyalinga wano wa Kampala Uganda. Uganda. Nabera nayo yo mubi akuba abakazi atulugunya akola ki na muzala mu abana bameka? Taina kya tugamba. Atwesonyiwe. Taina na gwalwanira wabaya galwanira bana Uganda galo chaudi akome wanewa. Na yale kulaa okutyobola omusajja bwe yazala mu abana abasukka mu. Bado manyi nalo kageda vaya rwanirire de. Ne sisobola, sisobola za kulwanira mukazi atyobola muntu gwe yazala mu bana ngana abana bagenda bila bazanero. Bufunze yatobera natate kamukara. We, yali wadembo okugamba nti kamiliyoni nga nakamulaba. Nze nzikiza n'omukazi azadde omwana omukubameka. Kubabiri. Yaya yali antu zene ekikola ki? Naye ozadde omfukanya, ondi wakati. Kati mbonga zembo nga musajja bananga abadde ampisa bubi nga nzala nga kamyunti. Mba mukazi muzibu, nyumba sana mwemboko. Ebintu bigaana, akkirize nti kyakola ki? Kyagaana. Messi yakolera kamiri erinnya. Obulanga bayegombo fumbirwa serebu namusanga yadi babala tebamututeye namutwala. Amulekere erinyere si yali mukolera. Amwesonyiwe. Oba famire ya mayanja ambi ajiroko kale n'abaana abawo obutwa kuba kuliko mayanja famire. Babala ono nyogera bira. Abatte. Bwe kiba kimuleme nga tasobola kikola. Agenda nabo kitegeeza abaagala. Anti baliko erinnya lino yali bajjako. Babe. Anti damu yali bajjako. Yafuna tata waabwe omulala. Ave ku musajja. Amuvire kochi wadembo obutaza abaana abo balinonya kitaabwe nga bakoze naye ave ku kamiliyoni kamiliyoni jajja erinnya wawanvu zanero amuleke yensonga lwaki yamufumbira kuba yalina kyali kyava teyanoba kuba yalina kyakola ki kyali ayinza n'okuba n'okubanga ali bweru nga maanyi ga kamiliyoni kubanga teyamukwanira bweru yamukwanira wano waffe mu kifuufu yamukwanira mu Amerika ave ku kamiliyoni amuvireko ddala. Abeke ebirala byayamba gwanga nga tafumye musajja gwe yazala mu baana. Kenzo yawadde ayimba wa? Yawadde ayimba akyoli. Saagala saagala. Gwe omuwagizi wa Kenzo gwe yatwala mu kirabu akumalemu amaalo. Tobolire. Kenzo gye yawadde ayimbira. Ayisira bayogera ku Kenzo era naye. Abaana era bamutandise nti kati akyalina na nnyimba. Abeera awo alina oluyimba lumunya mu Kenzo. Andi kambeko kye gamba nnyo. Akatambiko akalabye. Yes, nakalabye bulungi. Saagala bagambe nti byange. Uganda eno ebeera nnyo ku side y'omukazi. Olabe Uganda byayogera. Abantu abasinga abaalemu abaagala omanyira abasajja basifugibwa musajja kati bamuwagira. Ne tebafunamu reasoning capacity kubuuza nti yagumiikiriza miggo bbanga ki? Myaka kumi na mukaaga. Bwe bakuba bw'ozaala wabirako nti avuddemu embuto mmeka. Azaala bulungi sina waki so omukazi ali stress tasobola kuzaala mwana bamulongoosa. Abasinga abakazi bwe balongooseddwa stress yebalemesa okusindika omwana. Naye ye yazaala baki? Ave ku kamiliyoni ajafuna emboko mu kirooto. Ekyo nga nkimazi. Ono, Kenzo. Nyamu Kenzo. Bawasa mukazi we wano. Omukyala n'akolanga essanyu lye nga bwe limuwa. N'atwala bbaawe buli w'ayagala ne beekola buli ekisoboka n'ekitasoboka. Byonna baabyekola. Mpozi mpaka Dubai. Ng'omusajja si yali muyimbi. Mutegedde bulungi. Ne bagamba ekitiibwa kya Dokita Kifudde. Byonna baabyogera. Kenzo naki yakola ki? Yayogera. Kenzo bwe yafunye mukazi we. Kubanga ffe tulina omukisa mu Uganda abakazi tusinga postinga abasajja. Batono nnyo era nina omusajja omusiraamu gwe nalabye njagala mpisa wano mwebaze. Yakutte omuzeeno n'agamba. Nsaba abasiraamu munneebalizeeko mukyala wange oyo. Anzimbye namuleeta wano nga nsiko. Abasajja abasinga mulwawo okuappreciate nga bakyala bammwe. I don't know how to call it. Nnyina lwe mba njagala okugumiza oluzungu ne Lugana. No. Balwawo okutusiima. Omukazi is a builder. Omukazi alina good mind. Eyamba bbaawe okweyongerako. Ontegedde? Kati abasajja abasinga obeera n'omukazi nga alina kyakugattako naye nga tokimulaga. Nga omulaga nga atalina kyakukola ki? Kyakugattako. Bambi musiimeeko bakyala bammwe ng'omwami kye yakoze. Kituzaamu amaki? Amaanyi. Ne bw'oba toze mu lujjudde. Baako bw'omulaga nti olya omwapulisetinga mu byakola ki? Mu byakola. Ekyo omwami wange akinkoledde nnyo alhamdulillah. Kakati. Sikoze subalu z'obuluma. Kati ono. Kenzo. Muwano mu Uganda ekikolwa ekyokulaga omuntu we nti ndi mumativu n'ekintu kye nnatwala. Ye musajja okukwata mukazi we n'agamba nti bannange ono mubanji gwe nkoze ki? Gwe nnonze mu bantu. Gwentute. Abasinga ffe tulwana opositinga abasajja baffe. Gwe bifaananyi mukazi olaba serefi nga musajja yazikuba.
tani kogere ku social media olabe singa. Ara omusajja yena abera musimu taba amagezi che batu gamba. Ezi singa obunja abakazi fatu wano pushing omuchi. Kubanga fo mutima omulimo gwafe kulaga bawo nti alilavud. Omusajja yena asumula wallet ne mulira mu budde ne bataba banja nyumba. Excuse me. Omulimo gwa kulabira. Che tufunamo mukutu postinga. Omposting oyagala nsasule rent. Ken andi zanyina kulaga nti olira avudi oyagalwa nenkwa piece of mind n'obudabudibwa. Asije tebagala baya mbako. Obudabuda mluzungu bakuyita batyo. Echo chani sichi manyi sichi oyiranga. Bagala kubabudabuda kumuuliza nti tomukambu walidae, tomuti obolengana, tomuvuma, tomukambu, tomuyombesa. Obudabuda kwa alika bibi. Pamparingi piece of mind. Obudabuda kwa alika bibi. Okwa abantu ababiri bakutaka resi. Nedda sew. Nedda. Nalongo. Togezako nobango ina oyogera nogamba I want to caress these people. Kitegeza ache. Caressi gwe bwe mukaba. Kwe okwa kwatirira kwatirira. Omusanyo oyo dress yo ndoza ali chali. Ali dress oyo gola bana yeye. Aya kala nye bintu ebyo ebyo mukaba oyo mwana. Kwe kwatirira kwatirira. Simanchi musumbu. Ano dangula okwe bikonde naye. Nkuba ya dodato nyeto ina kunkuba nyo bikonde. Ate gwe nja kukubanga obereza nga abantu abachamwa. Tugende mbas. Kakati Kenzo. Abantu bayina bwezi fitina. Ozem. Kubanga baba singa. Bebateka ya basajja babwe. Wezi tonda muko ndiko ndiki sange nkuba etonya. Kuba omukono gulumumba. Oluganda utegedde. Abalala fetu lwana bana yesalongo wange my handsome. Bana ye kambala ge kwa mu husband. Mu husband. Fetu lwana bakola ki? Omuwife ye byako mu na ulanga kwa mu wife mu husband. Simanyi Uganda bwetyo. Abakazi. Bwakera nola banga mukazi muno musajja agamba nti bannaye my super wife yono. Omukazi owe byasa byange. My beautiful nyamutolo. Kati ono alwana okulaga bawe mu bantu. Afuna akasajja ku mutima. Akabengo kamumera. Ontegede. Njagala ombulire. Minisita ainacho aloleza gwanga abera ku supe. Musango ki omuntu gwe yakoze okulaga ba okwata ku mukyala wenga banaje bagenze abantu bambuze ko mukitibwe kye kyokuba mukwa omuntu. Mukwa musajja. Yes, there are many people bali mu parliament tebalina basajja. Banji bali mbife byenja olutaina muntu asola mu itakigambe ekyo. Ne batu gamba nga toyinza wangula kalulunga toyina musa. Ah, bantu baka wangulira ddala. Kale babera batya mu parliament nga tebalina basajja. Asobola okujja nezanile nga nesi ebbawo. Nga mupangisi. Okay. Ontegede. Abantu bi Uganda bitabisenga tubisoboka. So minister atesa di. Abantu bakamba asiba ku stage. Abakwenda badda ku eno. Kati baga ebamulabye ku stage etya? Achooli awa. Achooli. Simanyi ludda weyo. Bamanyi yadde agenze kola yochi. Kuzinirako Kenzo. Kenzo wa dembo tambuza mukazi w'ensi yonna. Eso kama abadde ku mirimo gya ggwanga. Jidia. Mirimo gya ggwanga gye yabadde ku mukyalo oyo. Atumbula bya mutaka. Achai ino lambulensi ya nukula wale wali ya biyobuchi. Ya biyobuchi ya mtaka. Yes. Wasanga ministanga aliyawo alinabi asima kupoloti iyo. Anonya biyobuchi ya mtaka. Katigwe, awidanga chako la chibi. Wana wabadeba zonzomu sawo nsi kunsi, nyumba kunyumba, chitanda kusiteji, rudawa. Nobody say, kubango ya zunza mwami we, onechoku zonzomu chala we chibaluwazi zaachi. Luwachi mwa alebi wade bitabaluma. Olubaga batanso kwagala okusala site. Bala wengona ina anyigiriza. Tujja kukisobola. Naiso kenkubuze ko yo chama kuzinda malongo tofugika. Nako musajja. Namalala geyongedde. Amalusa gayiza patane yongera kubanga nakaberege yali andoganda woza ye kuba mu meme. Na kizula ntize sakula musuli kengaye. Na nesonyiwa. Ntwa lomu kiso kutegeza. Kenzo, you have right to do what you have to do. Kwizi yo mtolo. Na yu waga mbajinja ya mtolo na yu yesi mtolo. Ketumanyi, obamu sulika, obamu korachi, bamuleke. Ye uwe. Nze nda supporting nga nyolema, okwagala bawe, obamu ewa saku chistiteji, obamu ewa saku sitesuko ya mubitala. Baba veko. Nekenza nyumirwe. Nekenza bamukolechi. Bamuleke. Bamuleke. Bale menga kubera nga lukadde banyigiriza omusajja wabako kyakola. Kyekibe ekibye nnyo. Katika miyo nava yo namala nabako kyayogerawo. Kiba kyeno okusingola ya mukoze YouTube channel. Otegedde? Nkutegeera. Musajja teyakozibwa. Papa. Abaana abawala babuulirira. Mutegedde lwaki basiga buulirira bakazi. Kuba entegeera yaffe ntono ddala. Katumalirize ne kana akatambi. Onokwera bawo YouTube. Ayo tuwafu deyo. Sana kuoja. Waduo omu wala. Teba, banu bahaka tebazijayo.
Oh, why? Did I hear some Americans? Kandi funye yo haka na kajai. Saga la saga. Kadi no? Braba. Tuba dewayi. Na gamba ngoba musanyu funyo. Ii, njizo bani naro ngoba nonga tukola nisisa juka. Nemu gamba ye. Na gamba kale na ye chila stage chintu chironji. Konze nchimanyi. Chila stage chintu chiramu. Fumite embarasi. Ah, naro ngoto yogino fumite embarasi. Tomanje chitegeza. Chitegeza. Muguro woe mudde. Ntinochi. Ofumite embarasi. Nalabia musajia nente. Musajia gamba. Nima sajia mwa chino chino mchipise. Amesajia mudde kumbarasi nada kunte. Nare oka ye kangabili. Chunji ya bade muambo. Nengamba kesi ngete kusuwe. Ujio mugere. Leko mesi kwa nesi. Iba nage. Mesa nandi zinesi mara. I'm not going to be able to do it. Basuse obasa bebe soboza. Jivu misa mburi wabamlaga connection. Connection manye miri mjivu ze Uganda. Nema baga mburi wabamu ngabona kwa angu jida. You have to have connections. Nema anamualona agama. Connections zisuso kusaba samu. Obo bitegende. Nema miri mjichi abula luansonga. Kwekana kwa abantu yongi la teje miri mteje yongi. Nila ni kukulengu laba company ze wali omanyi. Zeto deko buweto ze mfucho kwe yongi lako. Muge ndofuna kampuni mpya bili ngaza akagwa nyezi badde wongo okula. Kitufu. Chokanga atebuli kanaku. Abantu tweyongera obunji n'okusoma. Abantu tweyongera kubera abanji. Ngontegedde. N'olwensonga ezo. Nze ndaba we batikira mu masi. Abantu balwane nnyo okusoma kuyetenga emirimu. Okusinga omanyi wana Uganda tusema koze sebo. Tutise nkomi bili mu masi komu. Oshitegedde. Tutise bida ku UCU. Tutu segundi kumakerele umukati nyubu teke vichuwe. Wane Uganda kufuna ichi gambe ichi gamba somo malobu debu. Tusoma kwaze sebwa. Atenga nara. Radio zowe zigala one TV. University wazifurumiawe batu kila mumasi kwa mwenye. Kati nzengena kubako mwana mwenye. Kati yawe chikutasa ziba connection. Gwenkula kodi. Na yo ne connection zita musi. Ngenda muso mesa. Kasanga kasanti haize moru zungu noku bala. Taniko mwenye gilizo kola. Okimanyi nti nkoze research nga abagagga bonna abasinga tebaasoma bulungi. Tebalinago madiploma na madiguli mangi. Nalongo tokigeza. Abasinga baakeera kukola. Kulaba gy'oyagala kulemesa abaana. Yes. Musome. Abantu basomekewo ekisaanidde nnero. Musome nnyo. Anti wulira. Basomeke ekisaanidde. Yogeza mbu abagagga. Kola senior 4 tandika oyiriwe omulimo. Senior 4. Kola kakozi yiriwe omuki. Mugenda kunyiga nnyo nga mwamalayo mwe mwina diguli nga mukomba boxe wabatamalayo nga yakoma musini yafo kuba wano we musoma okukola emirimu tagiyeyongerako. Kandi kati ky'otamanyi. Ekyo kuba nga kuba hiti empapula zange nga nzirina. Enkya lukyo omulimu ne gujja. Bangi bali ku boda n'empapula. Ate nga ne boda si ye ng'omugagga talina lupapula na lumu. Empapula tezivunda. Sini yafo ye yamakulu nnyo we nagenze nkyegendereza. Ekyo nga nvuddeyo. Sanyu alina okumalayo. Sini yafo sanyu wagenda okoma. Sewo ne P4 okola ku TV. Mutwala igokola. Wao na abatasoma ko yadde. Bajobule sibilioni yanga bakola ku TV mwe zamala okulonyeza ko gundi. Zo waandikira ka application ya kagasa. Eyo nga mvuddeyo. Uganda itegedde. Bona tegera chengamba. Omuntu eka anategera chengamba aja kuchirowoza. Ye turesi. Kati eyo nga mvuddeyo era. Mu Uganda wano. Connection ya yamba nnyo. Nga namageza amazalo gakola che. Ogalina. Ogaina. Waliwo abalina connection. Nga tebalina magezi mazali. Ne zitebe yimirira. Omusajja yenna baamukola ng'ekintu ekimulabikidde obulungi akigamba ye ebigambo byalaba nga bikigwanira. Nanti ono omuwala kyagamba. Gwe okugaana kuba mulimo gwo. Ate ogaana connection awo te connecting. Kitegeeza yo teba connection. Connecting. Eyo teba connection. Connection nva wano nga nkubiddwa essimu nti order nalonga jjawo mumuwe kino ku kino. Ngina kuwa for example, ulina limva Masaka omwe ngagunuma ntudde nnyo. Haji wa Superman yanakube simu. Nagamba nalonga jawo na yensa buli kya bagamba chaya gala chemba mu mukolera. That's a word called connection. Connecting.
Untegedde bulungi. Kati wagenda mu Supermania ne bakunyiganya. Ne bambuza nalongo buzibu chinti omugongo gunnuma mubiri gunnuma simanyi situreki asimanyi bino bichi. Ogenda binyonyolanga byabwanana. Nga bakola mbe bajjo bikola chi? Obisa sura. Ninga haji yakoze chi? Yabagambe. Che bayita connection ye mtu kugamba nti nsaba okubireko zanero. Nti nalongo mbadde saba kunnangira konti kupira ko mwamiza nera ngenda kogera naye. Negaza nendo mbadde saba nangira kede esomo ya mwami Faruku ekinawa brain drain. By the way, brain drain ekinawa. Muntegedde bulungi? Olwokuba mbaza nendo mukwano gwange. Nga namukubidde simu nti saba nangira kede esomo ya manager Faruku ekinawa. Tasobola kumbuza. Tasobola kubako kya saba Faruku. Bora bango omuntu akonekitinga. Ngo ino okusooka okudda ku lugero lwa Baganda ndicho ina kye kikununula. Eteba connection. Eba connecting. Yes. Abakwajjako. Nedda abantu just ati mpuliza zanero. Kubanga nze omuntu eyanyamba. Abayimbi abannonda tebalina kye bansaba. Kuba nali mwana muto. Emyaka gyali tegina. Edda. Ebannonda ne bansaba. Tebalina kye banzija kapu. Abantu nedda. Omala okusoma. Ne bakugamba gende ewagundi omuwe empapula ezo. Ajja kufunira omulimu. Era n'ogenda. Nakati bwe kiri ku muntu nga mwogerezaganya nga bya ddala. Waliwo abalejjako obwejja zanero. Nkuwadde for example kugwe kennyini. Tizanero nga njagala kulanga show yange. Omuntu anguze naye nze gwe batimba naye atekamu sente sammugagga. Ntegedde? Nga zanero alina okulanga show ya Nalongo kubanga nze gwe balanga. Singa show yo ensala. Nawo ogwa nange. Eyo eba connection entuufu. Ontegedde bulungi. Zanero abaali n'okulanga show yange. Kabikola nnyo mu bwana obuto obwakava mu university. Jukira. Naye bano abaana ba university. Beesiba ku bantu abatali bakwano baabwe kimala. Kye bayita connection. Mukwano gwo. Nakukonekiting ewantu nga gwe tewalina wakuyita kati bw'otuukayo. Erinnya ly'ono mukwano gwo. Zanero yansindikidde erinnya naye Zanero. Akubira ate siba. Kali katia tewali buzibu connecting okitegedde okay obuzibu buli awo connection siza dala omuntu akwejjako gwatego kose choyinula obo ofuna omuti banyize ka massage zanero ne bantu sensingo ne bansike ebinywa navuddewo nga nyimba kayimba abakadde tudda buto ontegedde bulungi nsalo no kuba yafuna akadagala akasalo olubuto n'emya buli kintu bakinkola tafugike kati abakadde maze mutya buto anti ovawo ng'owulira omubiri gwonna gwonna guli baliyita relaxing nga guli disabled kyekyo nedda yipu za Nalongo zireke twasalawo wamba tambuza abantu balabe bwe nasweepinga baleme kulowooza mukano akadagala tekabikola kabikola olubuto natulanga ne lutula ne luvaawo kati ba Nalongo ogenda mudda wanze mbeera mu kamera musajja oli mukuma musajja oli mumuwanikawanika mu bintu byakisi nedda nagenza okuva ku Supermania nga ntambula waawo kakati gwali eyo kye bakya kwa haji bino sibiriimu kano kapatiro bakakusaliramu Nalongo sibiriimu nedda ne Nalongo akimanyi tinanga yuke bode shape up. Ate yategedde nga ngenda ku Supermania okunyiga omugongo. Sibirimu. Yongera otambuza kamera. Yongera tanga. Ono mukazi mufumbo kwa musajja talina kalango ka kuba wano. Abaagala okumufaanana. Naye mbadde nkugirayo ky'oyita ki? Kyempita connection. Nauza ku Freedom Stenga ndi welcome. Ne bwe namaliriza wayise w'ennaku ssatu n'antwala ku ndala. Haji Yusuf oyo. Yali kyali wange nga njo kyayo. N'antwala ku ndala eribwa maama kireka kiri n'alya. Eri ntinda ffe twabikola ebyo byonna naye Haji Yusuf nze nakuzi. Natuuseewo ne bannambuza amaka malamba nasanzeyo ne Bruno K by the way. Era twabeerangayo abalaba final channel mujjukira Bawunya Sitole twagendayo. Ne bannambuza ebibaafu n'empuga muka omusajja neneeyagala. Kati ntwala omukisa okutegeza kye bayita ki? Oza Nalongo owulidde omukyala byabeeramu. Ali mu connection. Ate wawuga ate. Nene bannange ireka jogomuze nene bannange kye mukoze kyaki? Kati. Ekitegeeza ekivugisa ebbala siza connection. Connection. Naye omuntu bwa connectinga nga gy'olaze erinnya lye teriyimirira. It's not a connection. Bayimiriza show yange ku tavani nga bali mu kkooti nenkubira nempaako gwe mpandiikira email omukwano gwange omu n'alagira ne bampa ssente nzire munnange ku climax that's a word called connection ne gwe baalagira teyambuuza bibuuzo kuba it's a order
tegedde bulungi tumide kwa mkwano gwango wa Eddie John Motors nti I love you so much my boss sajo yamba andeka mwaka sent lange esome ya manager Farouk baita chi brain drain baita brain drain chinawa awo echinawa twala yo mwana omuto buli muntu yena ino muzadde ngo yakalo mwana otambira ku mulembe kuno gwe tuliko olaba ne madamu sanyo kati batanso muigiriza tata masau Tema ina chibata kwa? Hala, kwa mkoze sent. Kati manager Faruka ina brain drain. Mtu azimbe somero damba. Elati ali manager. Didi no wammat. Tresa akanduka no jokate ikamu. Jokate ikamu. Cheba itako nekisoni. Ela nangewe yangama ni mungamba. Nkuwade. Ate nalongo wawaya gambie. Ate nzani atagamba. There is the word code. Connection. Connection. Na yeba abana. Abana baba sample inga nyumu connection ini. I'm going to go to the house. Omuntu bonamuwe ekisujjo ekitali kyamu omanye ensujjo ebeera erimu waliwo ensujjo mumazzi balima mu lutobazi newabaawo n'ensujjo ebalimu ku lukalukalu wanje ensujjo omumazzi naalongo nga bwe tumaliriza omanye otandika ensujjo emboozi y'ensujjo kamera gireke mu naalongo ajja kujja nga bakulagiridde omulimu gwe okiza kwetega Olete ensujju y'okulukalu. Agenda okugiruma ng'ebwatuka nga kikajjo. Agambe nedda. Boba ne bannange bote bozo batulugonya. Nze kambe yimirire nkugobe. Omulimu sigukuwadde. Omwana alete ensujju nga ya mu ntobazi. Weekange ng'ekigobeza kulaga jjalira nki. Abo abaana abawala bakoowe lwa nsonga beebeera gajjalidde balowooza mbunno ky'olina kyekikola ki? Beba agala okuliibwa. Abaana abawala ne beekwasa babawa emirimu. Ebisajja ebirina emirimu ebisinga birwadde. Omuntu bw'aba akumba omulimu nga wanonye mulimu. Zinga ke ensujju yokole ki? Olesa omulimu. Omuntu bw'aba akinye mulimu. Tezikutwazaayo nsujju. Mukama yagamba tojja kukola waawo. Woonaakola tebajja kukaluubiriza bulamu. Tebajja kusaba nsujju. Ontegedde bulungi? Manyi naze yakoze akatambi nti connection zisusu obasaba saamu. This is not a connection, please. I don't change ng'ekigambo ekyo. Yoni ndabye ko connection kyetegeeza. Njo muntu agambye ne nkiraba bwagamba kiba kitya. Connection bazijja mu bala ku bia. Connection yo nayo soko manyi. Oli yabadde akyamuse. Omuntu ali mu bala akugambye ngaje. That's called bad connection. Bad connection. Yeyo ze connection kuba nyo wojije. Sisubira yo connection evudde mu maka evudde mu office. Kutuuka ku samu. Ne connection ze mukolera ku beach. Ku bala. Ku social media. Eja kugwera musamu. So, kuda final channel ebadde lunako olwayo la Bazi Public. Manager Faruk Brainstorm. Nga 22 ogenda beera wogo mukaga. 22 luli musomo gwa Naalongo. Yeguli ludda. Njagala musaji nga amando manyo tulesa atuka walu nawo za mbateli andali woni nze sagala bintu ebyo ko olwo lunako. Omusomo gwa bakulu. Njagala munne gateko kuvanno winga 22 nga tiyamba ku ngoma zaazi. Ibulenga. Aina cho ina kituletere. Oyambe kubana bana abataina buyambi. Waliwo abasajja nga bo ba spam donors. Abayimbi lili pazo wenkudi kali nawo nanga poster. Lili pazo yakubye nkudi. Nayo mwana yakubye nkudi. Tugenda tambuza omusomo gwa ne lili pazo mpaka eri wawe mutuku kalisizo. Ntegedde ngatambuza nkudi awo abantu bayo byogatubayiwe mu musomo mu nkudi bebanche bali tuwa abudumulasi wa farm singani ono zikula nangalo singa zikula nangalo hechi babo bakitegedde bano teri nsujjwe tayingira nsiko yayingira sike tamanyi tizikula nangalo ebuno musomo sala madri aba ni kojja yalo kabayiwe mu kojja agenda bakola kojja chimbowa dadias dadias ka Gono omusomo era gwa bakulu. Ate abasajja bajje mu bungi kubata diasi yamanye enkwata y'amaka. Omusajja agumiikiriza omukazi agendako ne bagira eno n'akolera neno n'adda wano. Oyo ava musajja n'ekitundu. Era balina omukwata bulungi ababuulire yakikola. Diasi we namutendera obuzira waliwo yagenda n'akola ka vidiyo e Dubai. Naye aba atakakola nze ndikulayo nasuza mu hoteli omusajja wa tawulo n'ayita mugongo ne ngamba bannaye.
I'm going to go to the house. We are out.